okusobozesa embeera ya COVID-19 okubeerawo abazadde basiibako n'abaana baabwe for quite some time kati babategeera era bamanyi nti oyo wakyejomu oyo tayagala kulya oyo azannya nnyo oyo akaabakaaba nnyo oyo aleekana nnyo tumwebaza Mukama okukkiriza embeera okubeerawo abantu banyinyiitidde mu kumunoonya ne kumwegayirira n'okwongera okumumanya n'okumutegeera tugamba nti that's what it's supposed to be era nga nkujjukiza bujjukiza nti enjiri okusomesa okubuulirira okukukyusakyusa ebyomusumba Aloysius Bugingo bibeera wano ku Salt TV ne Salt FM every day tugamba don't miss out emisingi agikola yekka miyitirivu obulungi ebanjiri yennyini lunch hour ku radio saawa zibeera 7 ku TV zibeera saa 8 tugamba don't miss out onogera okuva mu kiseera kino ng'okyusiddwa ng'oli revamped and rejuvenated amanya Charles James Senkuge nkwagaliza ekiseera kirungi ennyo olunaku olwaleero mu munnyo ku makya wano ku Salt TV sirinzeka nange nze nabwire ntule Busitema mu district ye Busia mbahezaho mwesi nti muliyo mutya bana bengo mwebalo kubanga muholera ebyo biba basabira okuhola okubona nti obulwaye buno si bweyongera okukenda okutula mu ddala alala okucha mulindi kubasabira mwesi mutusabire omunyuko ekyuli esawa kibe 12 paka kidatu kyechuli mbabozizaako nnyo mikwano gyange abazadde muli waka nga mwami Senkubuge bwagambye naye kakati kekadde bataata okukakasa abaana bammwe nti oba oli awo ebibadde bibogerwako si bituufu kekadde nammwe bamaama okukakasa abaana bammwe nti dadi byabadde ng'aboogerako si bituufu tulina abazadde abamu abatali babuvunaanyizibwa ng'atuuza omwana n'ageya muzadde badali bikibajeemu kaze k'abakyala ne baddadi abaana mwagala okuba taking them where we don't know because they still remain members of the family nenga bamaze okuteekawo olusensero olukusalusalo lunene dali tabaagala dali tabafaako tugambe nti abakyala bo kiba continuous naye ate bataata mukikola naye ate mwe bimukola binyiiza okusingako ku bamami taata akubawo ekigambo ekyo nga kigambye omwana n'akipaatika ku maama ne kisigala nga kitambula mu bwongo bw'omwana naye nze mutuuza ne gamba naye maama wo taata wo oyo takuwa fiizi takola ki naye nga ate yazikuwadde naye gwe taata okwata omwana omugamba maama oyo gw'olaba mubalizi obusiru bwa nnyoko omwana n'asigala ng'agamba yi wabula bannange nze nazza gwaki abaana tebabifaako ebyo anti kati ayinza obutakifaako naye eri kampeni y'abakyala amayeno ya busungu kivumo naye kampeni y'abakyala yagikola very calm very comfortable nga nennaku akaaba n'okukaaba naye ng'alimba wali olabyeko abaana naye kyogere kituufu abaana ab'obulenzi abagoba bamaama baabwe mugundi mu nnyumba ebiseera ebisinga tuzitulanga bagamba taata wange yafa naye yakuŋŋamba gwe nga tonnafa kati olaba otandise okwendera mu nju ya kitange kitegeeza nti omwana yakula kinoonya weewaawo so abazadde tulina okwasiza awamu kano akadde mutule n'abaana mwembi mami ayogere dadi ayogere binyuma mubeeko ne bu stories bwe mubanyumiza ebyo bwe bityo gavumenti mwe mumanyi kye muligiwa oluvannyuma lw'abaana okubanga ate babadidde that's the other side of the story ogamba Mukama nti tukwebaza olw'ekiseera kino tuneebazanga birungi byokka ebikyamu ebijja tukolenga tutya byonna tulina okubyebaza tugamba Mukama weebazibe because of this we are learning a lot era tutesetuka mpola mpola nga tugenda mu maaso okay amawulire gabalema gyonna ku lweggulo naye nga tetunagatuukamu twagala okumanya world report gyenjagala okusooka nayo every time abantu bamanye ensi bwe yatuze n'abaafudde bameka kinyuma nnyo particularly bwe tugamba nti mu nsi yonna abaakafa bala emitwalo 3 oba 7 tekinyuma nga kugamba nti eggulo we bwazibidde nga Spain bakanogoka bwe bati kakati eggulo we bwazibidde ng'okwetooloola ensi yonna abantu 738 nga bafudde omugatte okuva ekiru kino kyatandika olunaku lw'eggulu agenda maaso abantu 738 ate nga we bwazibidde olunaku lw'eggulo ng'abantu abafunye ekirwadde kino abeeyongeddeko we bwazibidde babadde 8,415 okwetooloola ensi yonna naye nga alipoota eno ekigituusizaawo waliwo amawanga amalala agayongedde okubanga gafuna abalwadde abayitirivu olunaku lw'eggulo kati katandikire mu ggwanga eri Amerika mu ggwanga eri Amerika olunaku lw'eggulo bafiiriddwa abantu 10
mu 907 America mu ggwanga eri America mu 907 907 be bantu abafudde yafiiriddwa abantu abangi bwe batyo tubadde tetunagifuna mu kiro ekimu tubadde tetunagifuna babadde tebanatuukaawo nojjukira nti President Trump era yabateekateeka n'agamba nti wiiki eno egenda kubabeerera nzibu benyweze kuba bagenda okufiirwa abantu bangi ate n'abalwadde ndowooza yali atunuuliddemu kubanga alipoota eno baawula abali critical bagamba nti kati embeera mbiri kuba ne Boris yakyogera no wa Bungereza yagamba bana tugenda kufiirwa abantu baffe bangi naye mugume omusumba namulabiwe eggulo omunjiri ng'agamba ye teyandikyogedde agamba nti abafuddeko bamala Mukama agenda tusumulula kasitowa ebigambo bibwe bitonda kasitowa kitonda 109 is incredible ate birina kye biteeka mu bwongo bw'omulwadde omulwadde bw'abiwulira ebyo amanya nti batulangiridde adde waba ali ku buliri n'awulira nga mugeya nti ho ono agenze bambi ng'atandika naye okweraliikirira ate okweraliikirira kuno jjukira nti kweraliikirira kwe kuvaako pressure si pressure yokka omuntu afa all of a sudden abalamu bava mu mutwe gwe abafu ne bajja inatandika okubalaba bw'ati abasenga abaafa bajjajja abaafa baddajja abaafa abaatandika okubalaba kati naye omutima ne gubeera ready to go psychology muzibu nnyo abeera mu kitundu ekyo 109 tetukiwulirangako mu 7 ni terms of nti abantu bafudde katono bagende mu 12 kati nno abalwadde olunaku lw'eggulo bwazibidde mu ggwanga eri America nga bali 3,1331 mu ggwanga eri America. Spain olunaku lw'eggulo yafiiriddwa abantu 704 be bafudde abalwadde ne beeyongerako Spain babadde bakendeddeko nga bazze mu 5 kati balinnye bali ku 704 ate abalwadde abeeyongeddeko bali 5267 be babeeyongeddeko. Italy olunaku lw'eggulo yafiiriddwa abantu 604 be bafudde olwo abalwadde abapya be bafunye babadde 339 be abalwadde be bafunye. Eggwanga erya Bufaransa lyafiiriddwa abantu 1417 Bufaransa eyo kakati erina America be bali mu 1000 America afiiriddwa 1097 bannaffe Abafaransa ne bafiirwa 1417 be bantu abafudde. Mu ggwanga erya German abantu bafudde 206 ne bafuna abalwadde 4288. China bo tebafiiriddwayo muntu yenna nenga bafunyeyo abalwadde 32. Iran yafiiriddwa abantu 133 nefunayo abalwadde 2089. Kakati obuzibu nate buli wano Bungereza ne bafiirwa abantu 786 ne bafuna abalwadde 3634. Bano bali kalekaleko kubanga wotunulira America yafunye emitwalo 3. Nitwa timanyi nti Bungereza tebujja gigonja nnyo bwe butyo. Bali batandise n'okutandika okulangirira empiira gyaffe gidde muddi simanyi biki naye 1000 emanya 708. That's incredible. Nze nolanga omutima gwange bwe ndaba abantu ngeri gye beeyisaamu nga ndowooza nti gavumenti eneetera okubijja nawo. Nga ndowooza nti gavumenti eneetera okuba nga ekitujjako tutandika okuba nga tutese tukampolampola okugenda mu maaso. Look at the figures. This is incredible. UK genda maaso Turkey 706. Switzerland nayo bafa 5. Abaddako bane ku Belgium bafudde 403. Netherlands bafudde 234. Netherlands mutane wange gyali. Ne bafuna abalwadde 777 tumubika musayi gwa Yesu. Najja kuba bulungi. Mu ggwanga erya Canada bafudde 58. Naye ate abalwadde bafunye 10203 olunaku lw'eggulo. Brazil yafiiriddwa 122. Obafu obumwa bwaffe bwafa fenga tete bantu. Mukama Katonda atukuuma. Era abadde bagamba nti eddagala baligereze kuffe vaccine gye baleeta etandikire mu Africa
balabe butya bw'ejja okubanga ekolamu. Sweden yafiiddwa 114 abo ndowooza tubalabye. Katulabe Pakistan yafiiriddwayo 4. Kenya abalala wano eno. Mexico bafiiriddwa 31. Kenya bagamba bamekaawo tubafune wano. Tandike na Algeria bafiiriddwa abantu 20 ne bafunayo abalwadde abalala namba 5. Egypt yafiiriddwa abantu 9 nefunayo abalwadde 128 abapya. Morocco yafiiriddwa abantu 10 nefuna abalwadde 64 abapya. That's Africa. Yeah. Mali mwagala mwogera nnyo Africa tebutukuba tebababa we above that the South Africa naye ab'ebyobulamu babitugaana bagamba nti obulwadde buneeno fenna butukwata. Ivory Coast teri yafudde naye nga bafunyeyoko abalwadde abalala 26 abapya. Tewerabira bannayuganda bafudde esayiriza eri Masaka nenga tebafiiridde wano. Nigeria omu ye yafudde ne bafunayo abalwadde abalala 16. Senegal bafunyeyo abalwadde 11 naye teri yafudde. Okay, genda wansi. Kenya nayo teyafiiriddwa wadde yafunyeyo abalwadde abalala 14 olunaku lw'eggulo. Uganda byayo tugimanyi still at 52. Yes. Naye mwana waliwo abaga yawonye naye fiiringa nti nga minisitule temulangirira nti yawonye. Ate tulina kulindako kati n'oluvannyuma lw'okufuna treatment era balina okusooka ne bamonitoring omuntu nga tebanamuwa certificate kuba n'omulwadde naye bateekeddwa omujjanjaba naye afune certificate emukkiriza mu bantu lwakuba nti ate okusoomoozebwa okuliwo ministry kwegamba nti abantu abamu abaatwalibwa mu isolation ne bakeberebwa ne bazuulwa nga balamu ate we baddayo mu famire zaabwe abantu babagaana okutandikira bw'aba musajja mukyala wa amwesamba bw'aba mukyala mwami wa amwesamba n'abaana babeera tebagala kola ki kubaliraana so nga bambi babeera bamaze okumwekebejja nga bamuwadde ne certificate eraga nti ye mulamu. Ebyuma bibeera byafudde. Tebannatugambako nti ebyuma bifo ebikebera. So n'olwekyo kati mpozi nze kyendowooza kuyambako buyambi bambi omuntu ono bw'abazze mu kifo ky'okumulaga directly mugambe kaladdeko wali eri ennaku 14 bagamba isolation. Naawe osobola okuba nga okola ki nga mu mutima omatira nti kituufu omuntu wange si mulwadde. Kino ekirwadde nakyo kiri very complicated. Nadabaleese ekigambo ekitibwa asymptomatic nti obaera nabwo naye nga tosiiga naye nga tukola ki. Okay. Mu bugagga ne mu bwavu ekyo birayira nti ffe twabigaana wano kati anti abantu bagenda okujja nga babeesamba lwaki tomubeererawo wagamba mu bulwadde ne mu bulamu kati oli twabigaana wano ebirayiro. So okutwaliza awamu abantu 738 olunaku lw'eggulo be baafudde so nga ate emitwalo 8,415 beebo abantu abafunye obulwadde olunaku lw'eggulo COVID-19. Tunyiikire okunaaba mu ngalo, tunyiikire okwewa distance. Bino byonna we tunaaba tugezezaako bikola tetugamba nti biri perfect kubanga Mukama Katonda yakuuma. Kunaaba mu ngalo tunaaba naye kiri hado kimaintaininga. Naye nga tokoowa kunaaba mu ngalo wekwatako kyemba ngenda nakyo naye tuyinza obuteetakula. Abantu bayinza obuteetakula buteesokola tuyinza n'okunaaba mu ngalo nga tetunaba kulya binyeebwa na buli kimu naye nze very long time mbadde nze nkikola bwentu ebinyeebwa bizze kati okukwata mu ensenene ate nze ensenene zibeera olina akukwata mu bukwasa amagalo ge tuyinza okunaaba kintu kireetedde ekyo Mukama tumwebaza lwa coronavirus atusomesezza obuyonjo level y'okunaaba kati yeeyongedde mu nsi yonna. Naye ate waakiri eggulire emboozi eya leero katono nnyo alipoota eraga nti Amerika yakafiirwayo abantu 13 ate nga 77 be bafunye ekirwadde kino ekya COVID-19. Batandikiddewo ku makya g'olwaleero. Batandikiddewo 13 bafu 77 bafunye ekirwadde mu ggwanga erya China 2 bafu ate 62 be bafunye ekirwadde kino. Bwe bukeeredde. Mu ggwanga erya Brazil 2 bafu 15 nzeno mbadde ndowooza nti president anaatera okubijjawo bino. South Korea 8 bafu 53 be bafunye ekirwadde kino.
Mexico 16 bafu 346 bafunye ekirwadde webukeeredde. Mu New Zealand abantu 5 beeyongeddeko bafunye ekirwadde kino ekya COVID-19 teri afudde. Honduras abantu 7 beeyongeddeko funa neera Katonda w'amaanyi eriyo ensi ezitanafunayo mulwadde. Bolivia 16 bafunye obulwadde ate omuntu omu bwatyo yafudde betwogerera kaakano. Naye nga alipoota eraga nti kati omuwendo gw'abantu abayina ekirwadde kino ekya COVID-19 kaakati bali akakadde kamu mu emitwalo 43 mu 176. Abantu akakadde kamu emitwalo 43 mu 176. So nno abafudde emiritde emitwalo 8 mu 28. Alipoota kati bwetyo bwemiridde. Amawulire gaffe gatuse tusobodde genda mu gaffe agabaddewo olunaku lw'eggulo tujja gagendamu wano nga tetunayingira mu gano. Daily Monitor afulumye agamba no protective gear no work. But doctors bwe batu bagambye nti bwe mumate mutuwabye twekumisa tugenda kubanga n'emirimu tetunaffe tugikola. Of course babawe no question about it. Okay, twagala okumulamu katono bwe tudda tugenda kudiscuss gamba byadde mawulire ebyasukulumyemu oluvannyuma tujja kugenda mu maaso n'okutegeeza ebiri mu mpapula z'amawulire olunaku olwaleero. Tosese tukomawo. Tukyakubuuzaako nnyo omuganda waffe nga tugamba nti weewale kubanga okyekumidde ku Salt TV amakyago leero mwe nawe muli tubalowoozaako nnyo era tubagala nnyo tugamba temujjangu okwo akyali Charles James Senkubuge ne Nabwire Fede tumwerabira nti no programu eno kubeerako n'omwana wa Stephen Lumu ne Wamala Muhammad naye olwo social distancing katukola babiri otherwise tusaboze kuba nga tujjudde wana abantu bana ne government yagamba social distancing ne tugamba tulina okuba nga twekutulamu naawe ekikole eyo mu katale gy'okolera leero ono bw'akola abalala bakola enkya nene mbabagamba ati bannange social distancing paka lwe babaggalawo kiki ne bwogamba lekankole lumu mpiseewo 2 bwe mba nga muli badde bangi nnyo nzire ku lwokusatu. It makes a lot of sense okusinga okugamba temuddira ddala paka nga kino ekiseera kiwedde bwe tuwulira kati America bafa 19. We don't know when it's going to stop. Nze nabadde manyi bwe twali twa Uganda engeri gye bali relaxitimu abantu babakkiriza ne bajoginga ne bakola batya nabadde manyi nti ekirwadde tukiwangudde nga manyi nti era president anaatera okugenda okugamba nti tutandike reverse proposal gitegeera ng'emitendera bwe gyadda agidda reverse nali manyi kati agenda agamba nti abataxi bebaddemu naye abantu 10 bamayika abantu 3 nanti era kyenkana minisita okutugamba nti nga 27 singa embeera tekyuka abaana bajja kudda mu masomero era kyali kitegeeza nti entambula erina okubeerawo. Yali target. Naye kati ku bantu 1,900 abafudde mu America kikyasoboka ekyo kyekyensalo be ready for this. Abasobola okuva ebweru ensalo tezigenda kugulwa mangu. Tubagamba ekigambo kimu kyokka muyige okugula ebintu ku mukutu online mubigule babibaweereze. Anti government etuyambe ku kintu kimu. Wakati n'ebyo bireeta tetumanyiyo. Ababoda babireeta bajajinga sente nyingi. Omusuubuzi twamutuuza wano era ajja kuddamu atukyalira endowooza olunaku lwaleero naye ng'ali mu field. Kagamba tetugenda kusasula nga bwati bwagamba balala. Ebizimbe byammwe tetubikozesezza n'ebintu byammwe mbadde mubitereseeyo. Baterekeza basasule ez'okutereka. It's crazy, I'm telling you. Okay, twagala okuyita mangu mawulire gaffe nga tunagenda mawulire ga Daily Monitor. Libuggula ekyeri asukulumyemu. President Yoweri Kaguta Museveni gye buvuddeko yagamba nti kali kati abaga kamanyi omuntu wa bulijjo okukuŋŋaanya abantu batandika okubagabira emmere. Waliwo abamu abali bakitandise naye ng'abantu babeera beenyiga mu process ey'okufuna kakati n'asaba ti buli ssekinnoomu yenna awulira nti alina omutima ogwagala okuyamba emmere n'agikwate agiwe ekitongole ekivunaanyizibwako butereevu basobole okuba nga bakola batya ng'emmere eno bagituusa ku bantu bulungi. Jjukira nti yo gavumenti yatandika enteekateeka yaayo kakati omwo Ssaabasajja Ronald Muwenda II yasiimye n'awaayo emmere n'ebimu ku bikozesebwa okuyambako okulwanyisa ekirwadde kino ng'ebimu ku bye yabaddeyo mwe mwabadde tanka
zayagala zigende mu butale abantu banaabe mu ngalo. Emmere eyo ayagala egende eri abantu be balye, naye ate abasawo baleme kwerabirwa baweebwe emmere kubanga nabo bakoze batya beewaddeyo kubanga bataasa obulamu bw'abantu. N'abagattirako ne ssente kawumbi kalamba si kawumbi miliyoni 10 akawumbi ebeera biliyoni naye Oluganda lwatulema Oluganda tetumanyi kulwogera bulungi. Akawumbi ziba miliyoni 10. Naye ate abamaga nti akakukabeera kase mbwakase ate akeesedde ke kaliwa trillion ako katabalika ebyo bingi. Twagala okwebaza Omulangira Wasajja yakulembeddemu enteekateeka zino. Twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka w'e Buganda abantu bali bateze okwogera ebigambo nti atulize ku za Africa okuza ettofaali kimanya akola atya. It was right. Ssaabasajja kumanya eyo gye bayita PR. Naye ezo tezaavudde mu nsawo ye. Wonna bwe zaavudde. Ye yatuwadde. Kati Buganda Katikkiro ensonga eyo agikoleko ku lwa Buganda Land Board naye weeyo. Ssaabasajja yatuwadde. Ezo Buganda ewaddeyo ssente ate si yedduganya gavumenti. Pastor Bugingo bawaayo ekirabo towaayo. Eno Uganda Buganda yawaddeyo. Okay. Kati bw'ate omunene amala okwogera ate gwe n'otandika okwogera oba omuyisizaamu amaaso. Ekyo kiyige. Ne ku ky'okudduukirira. Oba omanyira. Yate okumanyira si kirungi. Tubayozaayoza tugamba mwebale nnyo mwebalire ddala. Twebaza ne Katikkiro kuba nti entourage yagirisivinze bulungi ate nabo ne bagenda nga naye abo tebandibadde mu makanzu gaabwe. Abakyala badde mu gomesi which is good. Bakyala bo baba ever ready. Naye twagala okwebaza na bonna abalina kye bawaddeyo okulaba nti ebintu bino eno biyambako okulwanyisa ekirwadde kya COVID. Kati challenge eri abagenda okubigaba. Abagenda okubigaba bagenda kuwa emmere kakati Mukama Katonda tugirina waawo. Era enteekateeka eno yatongozebwa ku lunaku olw'omukaaga. Ssaabaminisita batutulire ebifaananyi ebyo. Ssaabaminisita yakulemberamu enteekateeka eno ey'okuggyako akawuwo kugaba emmere mu bannayuganda newankubadde abamu. Kale gavumenti egaba kilo 6 ez'akawunga eri buli mutwe ne kilo 3 ez'ebijanjaalo n'akasacheti ak'omunnyo. Kakati bamaama bajja kusanga amata ne sukaali gye banywera eddagala mu malwaliro. Anti era abamu babadde bawaayo bakyatwala bye baagala bagabe. Babadde bantunga Ssekinnoomu abawaayo okugaba era babeera bagireese babeera balina ogitwalira abantu. Bino babadde ludda waabwe. Atandikidde bwayisa okugaba ebintu ebyo. Abo bajje ewaffe. Abetooke. Amatooke mugalina mangi mu nsuku. Bajje babatikke babaleetera akawunga mbawa amatooke. Bajje ewaffe. Kimu kyokka, I've got a question for these people. This is ridiculous. Ekiswa embarrassing. And shaming. Toyinza kwekukuutira mu division emu from Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Bwayise munene. Excuse me. Bwayise munene. Bagaba bulungi. Don't in any way try to defend these people. Mwami Senku. Day one, tubakiriza batandika late and we are studying the situation. Day two, bwayise nandi but actually day two bandirumbye Kampala yenna era yandibadde awedde. Anti kakati obuzibu emmere mugaba yaki? Y'abantu. Okuba tutaasaki? Njala. Kati busenga nga waliwo yali afa enjala ku Saturday n'agamba batandise. Leero akyali mulamu? Ng'afa enjala. Saturday ng'amaze nakumeka nga talya. Andi bizitula mwana togaba nga nakamala 5 sirya. Ne bagamba tofa. Bulijjo tusiba wano wiki namba. Nakuba mungalo wano. Nga usiba misana na kiro. Omuntu tayinza kufa lwakutalya mmere kutano. Kino ekintu kya bakolanga kya myaka 10. Abeerawo naye kale wakiri bamusango oba yakoze. Nabwire fedde. Amagye bagalina bayite ba volunteers. Kakati obuzibu obumu bwe basanze. Volunteers, it's incredible. Twenza kubeera mu kawempe Saturday, Sunday, Monday, Tuesday.
na leero bali mu bwayiseera anti oyinza okwekanga ng'emmotoka ze balina ze bakozesa ntono kyova abamu babaddukiridde bakabawa endala bazipakinze wali anti emmotoka mpya naye ogenda kutuuka mu maka gamu obwongo bwaffe buli too slow bulanga bw'abazannyi ba ttiimu ennafu etya omupiira gutandika n'alowooza nti gwakatandika nja ttiimu ennungi Liverpool olutandika bwekapa oba tunategeera ng'omupiira guli mu katimba ekyo bakikolanga nnyo bakipa nga bakyatereza n'engatto oli olugusimula bwanagukuba nga gwanywedde dda the match has started process gye tuliko yakugabalira eggwanga lyonna emmere abaka bakyalemeddeko ku ekyo eggwanga lyonna baagala lifuna emmere kyokka muli mu division emu for 4 days ddala muli commission yakutaasa bulamu bwe bagaba emmere yakugaba ku mmere bwe bagaba emmere bwe mugaba obubizi bateekeddwa okuvaawo nga bamaze okuwandiisa ekisookera ddala kati oyinza okwekanga mpozi kye baba bakola kanani tuli organized kanani bagamba nti abantu abalokoze ne ba ashes baba bawandiike ne bagamba abalokoze abantu 12 in a flash nga buli muntu bamuwandiise kanani tulina ba ashes bameka anti kyekugamba kakati gavumenti kyerina okukola weekuba endobo anti kyekino kye mbadde ngezaako gamba nti obuzibu buyinza okuba nga maybe abali mu exercise eno abakozi be batono nkyogeddeko nengamba let government kubongeza bikozesebwa ontegedde naye abali mu field bagezezzaako abali eyo kati nga tebanakyakukola nga ba accountants nga ba lawyer nga ba businessmen and trustworthy ekyalo kibeera kibamanyi bangi bagenda kubba kawunga ako anti ate ne call for volunteers abantu basibe nga batambula bagaba emmere ne process y'okugaba tetuyina liri twakiŋŋanyeza kimalayo omupiira gutandika nawaza tegunatandika negubeeraawo kati gavumenti bagiwadde emmotoka ziri awo people are dying baagala kugenda okuzaala tebalina emmotoka zibatwala emmotoka ziri awo twafunye emmotoka wano siro people are old kati jukira nti n'emmotoka zino mu switch and flogged into action emmotoka zino ezimu ezabaweereddwa ezimu kwe batoola ezimu kwe batoola okutransportinga abasawo abagenda okujjanjaba abantu ministry okutwaliza awamu ekintu kino balina kigabana kati walabye n'ab'enzige nabo bagamba tugabane buki bu masks sooka ove ku b'enzige nedda ngezaako kulaga okugabana ebikozesebwa okuli wakati nti emmotoka zino banene ab'emmere tebayinza kuzekubira essimu ng'alisaidiza ekyengera nga bana nze nfe enjala era namuweerezayo ku sente nze nfe enjala gavumenti netuuka ddi excuse me yali ali luddawa ekyengera ati nfa abaana mbalina tewali wadde mu mpeeyo z'obuugi wano kati kulowooza nti kiriko oyo ku muntu omu people are desperate gavumenti eri mu kwekuteera n'abasirikale n'obusawo buna excuse me hire volunteers abantu bangi kati yandyagadde okuteeka muruka ye nti volunteer ontegedde bamusange ng'avuga agenda kawempe kugaba mmere n'abantu abalala babiri anti abantu abo be bateekeddwa okuvaayo bakwatagane ne ministry kakati bw'abanga alina omutima ogwo nga tebamumanyi volunteer erabe abantu abakera okujoginga bali lwedde okugaba emmere ate ababajoginga tulowooza tebajoginga nga mukkuto gwe gubateeka mu kkubo baagala basiibeko nga bali active abantu basiiba waka kyokka gavumenti eri n'abamagye bisatu kyetugezaako okwewala kati movement says eza to and fro omuntu gw'ogenda okujja ebwayise omutwale ekabera maido agenda agabe fedde get me right agabe within bwayise agaba within kubanga ogenda kitwala level yonna gamba abemakindi abagala okulaga ba volunteers mujje everybody would come era okukisobola ekyo division abachairman bebeera balondamu abantu olwo omujjuzo tunagukola tutya bachairman abamu babuze ku bitundu tebaliyo waliwo ebyalo ebimu nga bagenze banoonya bachairman nga yali yateeka namba 2 mu zone endala tebaliyo now we go mathematical aba LDU mpozi be babadde bakwatizaako one village one week village emitwalo 7 bagenda kugabira ebbanga lenkanawo tisire
kuba emmere ekyayiika mpozi kyendaba mu byoyogedde gavumenti kyeyandikoze ebyalo 7,600 plus oba ekyalo kimu okigabidde 1 week. How many weeks are you going to spend? Kyendaba gavumenti kyeyandikoze paka 2050 ate bakyagibawa banagiteekawo. I'm telling you it is too slow. Emmere ya buyambi, emmere y'abaana bali wakati balina kyakulya babadde batandise okumenya ennyumba z'abantu. Gavumenti egambye tubawe emmere mugitwale. Naye ate waliwo ebifo ebimu ebyafunye emmere ng'oggyeko bwayise nga tebiri mu bitundu bye bwayise. Katulindirire ministry eveyo erambika ebintu ebyo tulyoke tukyogereko. Naye waliwo ebifo ebimu nabyo ebyafunye emmere eyo. Kitole endala tugimaze eya Ssaabasajja wedde n'ey'emmere wedde genda mu mpapula z'amawulire. Daily Monitor afulumye enkya y'olunaku olwaleero abasawo bavuddeyo ne bagamba nti bwe mutatuwa byakwekuumisa tetugenda naffe kukola ze bayise protective gears. Muyinza okubeeramu gloves, muyinza okubeeramu obukookolo ate bagamba nti kakati kayinza okuyita mu maaso. Sente baziyisiza mu parliament n'abantu bawayo sente. Protective gear kye kiba kisooka. Tewali kyannuma nga kuwulira nti abadokita Italy bafa abaffe tubaleme kufa. Anti abamu beewangayo lwa mutima guli batendewalirwanga. Abamu abasawo mu Italy batendewalirwanga ng'alaba omulwadde agenda nga gloves we zinagira nga it's late ye ng'amugwako bugwe. Kyali kisa. Medics say life comes first. MP rejects tax measures. Government hands mitwalo kumwe kumisatu people. Uganda stranded abroad. Gwe mutwe gwaffe kugamba olunaku lwaleero gapapye. Gavumenti abantu baneno beenoonya bava Dubai era nga kiteeberezebwa nti abasinga obungi bandibanga balina COVID naye lwakuba tebannaba kubanga balaga obubonero. Biri mu lupapula luno olwa Daily Monitor. 12 bwe batyo basiibuddwa okuva mu karantini mu Erukungiri badde mu bantu baabwe bakakasiddwa nti balamu. Bawandiise wano eno ne bagamba nti waliwo bannayuganda ebweru w'eggwanga abatamanyi kiki kyakuzzaako bali stranded ate nga bo basatu bafiiridde mu ggwanga ery'Amerika. Masaka twabalabye ku mawulire. COVID-19 businessmen. Baba no waneno abasuubuzi bagenze maaso n'okuwa amagezi ku butya bw'osobola okuwonamu. Amagezi twagala sente za mmere. Mwami Drake Lubega, Mwami Sudiru Lupaleria, Mwami Godfrey Kirumira. Twagala manya gaabwe ku listi ya mmere. Hamu yatuwadde milioni 10. Netweyanza. Lwaki bulijjo tubakubira ku mbaga mu ngalo ku mbaga abagaga bazze abagaga batuuse. We want food. Anti nabo bali ku bunkenke bwa mali yaabwe. Container zaabwe ziri ebweru. Business zigaddewo zitya twagala abantu mbawe ku food. Kuba mbubalina tuteekera kino kiggwewo nga bakyasobola otuwa emirimu bwe batyo bagamba. Equal opportunities yino evuddeyo ne baako n'ekyegamba agikulira atadde gavumenti ku nninga ensonga za COVID-19 mojja okugisanga muno. Lawyers give mixed opinions on state of emergency. Lawyers have given mixed opinions on whether it's high time President Museveni declared a state of emergency in the country. President Museveni jajja. Atya. Kasa kafiyu ya mulemye. Kafiyu ya mulemye. Amawulire ne badda amawulire ne bagamba nti amagye gabadde makambwe ennyo. Kafiyu kitegeeza weggalira awaka oba seekyo amagye gagenda kutta. Ffe kafiyu gye gwe tumanyi. Naye kafiyu abantu gye babeera mu parliament ne bagamba amagye gayitidde obukambwe. Gwakiki? President said luno lutalo. Parliament eyogera kusinziira ku bigambo ebiva mu kamwa k'ab'ebyokwerinda. Nalaba Mwami Onyango ng'agamba nti omuntu waba ali mu compound ye. No problem. Naye kakati obukambwe bwe boogerako mwe muli ne munnamawulire oli musisi luli ebikwekweto bye bakola emukono nga bakuba omuntu okuva mu nnyumba ye. Mbunga ali mu nju ne bamukuba. Ng'oggyeko banene ab'ekyejo abagambye engambo mubagana kugulawo omwana olw'okubadduse n'agenda wansi w'ekitanda ng'omusanze bweru naye mbadde kabalaza kange nkusanze mu kkubo oddusa oyituuse I must punish you nedda bagamba oleme gamba nze ndi muddusi mbaddukako anti kakati ennyumba emiryango egimu giri mu kkubo obwaba waliwo ekityawo ayakayingira aluwa njamba kwatako nannyogoga emboko n'ekaaba Kafyu Museveni yamusse Tannaba kumutta abaganda mwe mwabulirwa ekigambo ffe tugambo kafyu
tumanyi nti omujasi kyakiyeekera nti kafiya saawa emu teri muntu bweru abaganda mwe mwabuliddwa okunoonya ekigambo kya kafiyu babigula 11 era baba batandise ne Museveni yagamba mmeka yagamba 12 kitundu ez'okumakya ng'otandika okutambula emu ey'akawungezi ng'oli waka kati mubagamba baagala alikira state of emergency naffe gye tumanyi ndala era ya Museveni jakubanga eno bweri abaganda munonye ekigambo ekirala state of emergency naye ng'ab'ebyokwerinda batugamba tolina kuba mu kkubo era amakubo abantu bamanyiga chorus kati bulira kati waliwo amaage waffe nga gasalamu kafyu tikitegeeza ate ne mu kyalo nga tulina essuubirayo amagye nti gyali era nga twegalira amatala ne tugajjako ne tusirika ye nga go gajjako gavumenti nga amatala yagajjeemudda Museveni kafyu ali mu kyejo abantu bange nja kubabuuza mpolampola mwabatambula mulagawa kakati gwo baleka ne batambula naye ndowooza ekyejo banange kino ekyejo kyetukaaba wano mulo that we are talking too tough naye America bafudde abantu 19 yesterday 1970 people died ate nga bakyafa bukedde naye nga abalwadde first world eno nsi ekulemberwa kino ekintu singa kiwaguza ne kitugwamu mukama yebazibe tekinatugwamu bw'otwongera okunyweza abava ebweru ekintu kina kitugwamu ne Kenya tekiriyo ne Rwanda tekiriyo. Look at the figures. In terms of abafudde n'abali mu critical condition. N'abakwatiddwa 15 nga bali ekiro kimu bafuna America yafunye bameka eggulu. Kiro kimu. Bali mu 3. 13 bisatu byao. Ogamba yesterday ngamba kati twakatuulira. America yafunye bameka eggulu. America na elwa. You know on the screen. Yafunye abalwadde America yafunye emitwalo 3 mu 13. Kati nze bali ngamba na 13. Yafunye emitwalo 3 mu 13. Akali nganga nafe gamba nafe tulina ekirwadde kya COVID-19 mu Uganda kiri luddawo. Katonda kyatuliseeko obusubi naye tuli mu byejo. Tuli mu byejo, we don't mind at all. Abo twegalira wadde ffe tutuuse wano sobola okwegalira okubeera wano. America ne Bufaransa no beetagisa tetukiriza abantu wano kubeera bataano nga bali awo wamu nabo basanga mu butale ono ali eno ono ali eri bano banyumya babikolera mu magye. Obuzibu bwe tusinza okufuna ndowooza mu Uganda ne ku lukalu lwa Africa buli bumu tukyalina kiri nti obulwadde buno bw'abazungu kyova olaba bakwata omuntu emmotoka gye bagamba nti etambuza emigugu ng'abatadde mu munda nga n'omuntu agenda n'abantu kyovola oli agenda okukola dduyiro naye ne bagenda nga zero distance bagenda nga naye ng'atuuyanye naye abamu oluusi babeera bavudde wamu kugamba nabo batutubire ne oba ovudde wamu distancing naye ate bwe mutuuka nga musula wamu anti era okusula wamu tekyandibadde kibi naye weekuumya otya Peter ze kubanga President Museveni Moses ayingiddewo bwe musula Jamaini Sam empapula z'amawulire ezifulumye enkya y'olunaku olwaleero Daily Monitor gwe tulina wano bagamba nti gavumenti emaze okutongoza fundraising drive ey'ekirwadde kya COVID-19 kati buli alina ky'osobola okuleeta abantu no baabano bawaddeyo ebintu ebiwera. Batuwe. We should mention them. Tororo Cement Limited. Eri waffe. Kati yangu obude butuwedde. Ewaddeyo obukadde 2. Yasino Company yatuwadde Land Cruiser. Mandela Group yatuwadde milioni 10. Worth of maize flour. Mukono Industrial Park yatuwadde pickup 2. Mbale Industrial Park netuwa Jeep 2. Indian Association batuwadde milioni 2. Ezo ntono. Abayindi mwatusedde twagala biliyoni. Ezo ntono Indian Association. Seroma. Si. Milioni 10 zokka za dola oba zaaki? Shillings. Sisi be bakola Entebbe Road Expressway. Zizo kuliko shillings. Seroma tubebaza batuwadde obukadde 12 obubalirirwamu batuwadde obuwunga obubalirirwamu obukadde 12
Okay, Mayuge Sugar million 15. Kamuli Sugar Limited batuwadde 15, GM Sugar million 10, Nile Agro Industries. Okay. Ebintu bingi nnyo waliwo abatuwadde mu dola wano batugamba batya Linda Packaging bani million 5 Modern Distillers Aromera Industries million 15 Hoima Sugar million 18 yes come in Mr. come in million 18 Tesco million 30 Chinyara Sugar milioni nkaga Chinyara tunywedde sukali wamwe mungi okay naye mwebale baba milioni nkaga ntono engano milioni 3 ne mutwe ku ngano bannangi ne Winja Mandela group tuwa maize flour baba wadde akawunga ne bijanjalo mulinze manda bana abatuweereza bu post obufu kakati baba wenna tetwagala waliwo baweereza abampeereza ebijanjalo mu bye bino Museveni byagabye sinnabifunako ebijanjalo ebyo ne mutukuvu rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nkozesa common sense tayinza gaba bijanjalo bwe bityo nze nabirabyeko byebimu ku bigabibwa byagabiddwa mu barracks emu bambi birungi si bye bino bye batuweereza si byebyo mulimu kawukumi mulimu obukiringi bw'emmese mulimu biki excuse me n'okuswala muswala waliwo abituweereza from Canada uswala n'okuswala yes wa people power uswala n'okuswala kati you are wasting your airtime fe tulina abongo common sense esimuddanamu common sense eri faster than that kugamba ye president mulalu kiringa omuzanyi nga agenda kuteeba ontegedde nagwa nga olwamvaako emabiga nga ali yekka n'omupiira ne gola amulese mabiga nogamba yesudde ate ye musiru kiyinza okuba kyesibyemu yesudde lwaki tatebye butebi mutipiira guli kati nabano ye Museveni mulalu ayinza okubamu ebyo kwati Yisirayiri etuguzeeko kilo 2.5 ez'enjaga. Tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda enjaga tetugenda kujogerako. Tuli ku COVID-19 n'enzige ezatulumbye tukomawo.